oluvannyuma lw'okufa kwa Metropolitan Yona Lwanga yali Ssaabasumba w'Abaorthodox mu Septemba wa 2021 Tillerides Macarius omubaka wa papa w'Abaorthodox mu Africa era Ssaabasumba we Nairobi yalondebwa okukuuma entebe okutuusa nga 12 Gatonnya omwaka guno gwa 2022 Jeronimus Muzeyi eyali Metropolitan wa Mwanza ne Western Tanzania n'alondebwa okudda mu bigere bya Ssaabasumba Yona Lwanga olwaleero Metropolitan Jeronimus Muzeyi Ssaabasumba mulonde atuuziddwa nga Ssaabasumba w'Abaorthodox omujjuvu wa Kampala ne Uganda yonna ku mukolo ogwetabiddwako abantu mbiti eby'enjawulo. Abadde tannatuusibwa wasoseewo kuyimba miso kukulembeddwamu abasumba bakalondebwa mu busumba obwasibwawo gye buvuddeko mu nzikiriza eno owa jjinja ne Eastern Uganda Bishop Sylvester Kisitu ne Bishop Nectarius Kabuye owaggulu ne Northern Uganda. Musawa ngatano w'ekitundu omuseregendera emmotoka okuva ku hotel Africana Ssaabasumba omulonde yasuziddwa lubadde lutuuse ku kasozi Namungoona wakati mu mizira gya bbandi ku ekereziya ya Ssaabasumba. Ekide kino kikubiddwa okutuusa Ssaabasumba omulonde Jeronimus Muzeyi wayambaziddwa ekyambalo kya Ssaabasumba w'Abaorthodox mu Uganda nga tannayingira ekereziya ya St. Nicholas Namungoona gyakoleddwako emikolo egy'okutuuzibwa. Omukolo gw'okumutuuza gukulembeddwamu Ssaabasumba okuva e Nairobi era omubaka wa papa w'Abaorthodox Tillerides Macarius era ng'ono amukwasizza omuggo n'okumwambaza enkofiira akabonero akalaga nti ono ye Ssaabasumba omuggya n'awo obubaka bwe mwasabidde obumu okubukala mu bantu ba Katonda. My message to you is unity and togetherness, coming closer to each other and inviting the love of God to dwell among you all. If you are to evangelize, then you have to wake up to the reality that the mandate for evangelism is not restricted to any select group, but it is given to all followers and believers of Christ. Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere yakiikiridde bannaddiini ab'enjawulo abeetabye mu misa eno wansi wa Uganda Joint Christian Council ne Interreligious Council era ng'ono amusabye okusigala ku nnono y'okulwanirira eddembe ly'obuntu mpozi oba olyawo nga baddidde mu bigere bwe batambudde. Tewe tuba nga tulina bye tulowoozezaako biri mu abantu oba bye basanyusa bye twali batuusaako omutima ogw'obwagazi guno n'okumanya obukulu n'obuvunaanyizibwa bwe tulina nyongere okubiwuliriza n'okuyamba okubiteeka mu nkola eggwanga libeere essanyufu libeere bulungi. Ffenna abeeruga nti tuli bantu ba Katonda, twongere okwesabira n'okunywera n'okwefuga okubeera nga tututaataagana n'abaana ba Katonda b'eggwanga erimu. Omukulembeze w'eggwanga akiikiriddwa omumyuka we Major Jessica Arupo awadde Ssaabasumba emmotoka kapyata kika kya Land Cruiser V8 n'asaba Ssaabasumba okukumaakuma abantu b'enzikiriza eno wakati mu kubalungamya ku biyinza okubagasa. To even greater heights the service of God and His people. Buganda Charles Peter Mayiga yakiikiriddwa obwakabaka bwa Buganda n'agamba nti obwakabaka bwakusigala n'enkolagana n'ekeresiya kyokka n'asaba Ssaabasumba obutava ku nsonga ziruma bantu nga gwadidde mu bigere bw'abadde alambika eggwanga. Obanga obwakabaka n'ekeresiya byombi bifa ku muntu, tulina okukwatiza awamu okumukolerera omuntu n'okumulwanirira. Obwetaavu bw'abantu bukyali bunene ssebo nga bw'owulidde ku ludda olw'ebyobulamu, ebyenjigiriza, ebyenkulaakulana, era tusaana okulwana emisana n'ekiro okukola ku bwetaavu obwo tusobole okulongoosa embeera. Engeri y'emu obwakabaka n'ekereziya bisaana okukolera awamu okulwanirira eddembe ly'abantu. Ensangi zino waliwo ebintu bingi by'owulidde bye bakugambye ssebo, ndoza naawe obadde obigoberera: abasibibwa mu makomera, ababonyaabonyezebwa,
abamu babasunako n'ennyama ku maguru. Ndowooza badde ebiraba ng'oli Tanzania, abalala baliyo mu makomera, abalala babaka ettaka lyabwe. N'ekereziya eno bayinza okugibbako ettaka. Embeera ey'engeri eno tusaana okugirwanisiza awamu. Bannabyabufuzi ab'enjawulo abeetabye ku mukolo guno, obwedda buli akwata akazindaalo, omulanga n'okusaba kubadde ku Ssaabasumba kusigala ng'alwanirira eddembe ly'obuntu ng'abaddidde mu bigere wakati mu kumujuliza ebigenda mu maaso ku bantu mu ggwanga eby'okubatulugunya n'okubasibira obwemage. Mu bubaka bwe, Ssaabasumba omulondezi Renumas Muzeeyi agamba nti omulimu ogumukwasiddwa gwa kutambuliza bannayuganda bonna mu kwongera okumanya Katonda, n'agamba nti eddiini n'obuwangwa bya nkizo nnyo mu kulungamya n'okukulaakulanya abantu mu ngeri ez'enjawulo. Nze ng'omuweereza wa Katonda mpulira muli ng'anina obuvunaanyizibwa okulaba nti bannayuganda bonna bamanya obuvunaanyizibwa bwabwe eri Katonda n'eggwanga lyabwe. Singa tusaba n'obwegendereza ennyingo essatu eziri mu National Anthem oba oluyimba lwaffe olw'eggwanga ezigamba nti Uganda Katonda akunyweze, Uganda ensi ey'eddembe, Uganda ensi etugabira byonna ebirungi ebyokulya n'ebibala byonna. Nenyumiriza nnyo mu buwangwa obw'enjawulo obw'abantu baffe mu ggwanga lyaffe. Nze ndabwe nali omuvubuka era omuto mu buto bwange, nafuna omukisa okukulira wano mu Buganda era Oluganda lwange lusinga olusoka. Asobozesa okuleza n'okugumiikiriza mu mpisa ennungi, okubeera omuwulize, okuba ow'amazima era n'okussa ekitiibwa era n'okwagala obuwangwa obwa bonna mu Uganda obw'abalala. Kino kirina kinene nnyo kye kikoze mu kuzimba obulamu bwaffe, naddala nti nga tukimanyi nti wadde twawukana mu mpisa n'endowooza, naye tusigala nga tuli bamu ng'abaana ba Katonda. Zeronimas Muzeeyi ye Ssaabasumba ow'okusatu okutwala essaza lino erya Kampala ne Uganda oluvannyuma lwa Bishop Christopher Ssebbanja Mukasa Spatas eyasooka okuba Bishop wa Kampala, olwo Metropolitan Theodros Nankyama n'addako nga Ssaabasumba wa Kampala ne Uganda nga yona Lwanga eyafa omwaka oguwedde tannakwata kifo kino. Mark Jackson Kasule, BBSKATI. Olaba Gambuuze wano BBSKATI.